Bwetu butandise abakamanyi akolwa lero nze Rumas David era mbebaza mwena mwena abalindira programu eno abalala mubera ku stage ya boda boda walo mwami yangamba ye yanga blood akola ku boda boda ekajansi na ye agoberera nnyo byetukola wano mbakamanyi munange webali nnyo webali ddala namu abalala mwena abakola emirimu egyenjawulo abali mu taxi abali mu bidduka ebyenjawulo nga muwuliriza abakamanyi aba taxi abateramu abantu akawoka abakamanyi mikwano mwebali nnyo mwebali ddala ngera bulijjo batubadde tukola kasoka ngo Olympics zitandika era mbamba wako ko ku update ekigenda maso oludda olwo amawulire ge tuyina ya mapya gega minister w'ebyemizannyo omukulu ogwangu gwang bwe yavuddeyo n'alangirira n'akakasa nti government egenda kuwa abazanyi banna Uganda buli anawangula omudaali ogwa zaabu ajja kufuna obukadde bw'ensimbi za Uganda 10 kiramba bono wangule ebiri nga Cheptegei bwe yakola juzi e Tokyo kitegeeza nti oyingidde obukadde bwo 2 akati awo yembeera eyo abanawangula omudaali ogwa silver bukadde 5 ate n'abo abanawangula omudaali ogwa bronze bukadde 3 nolwekyo abavubuka abaffe bwe batyo bwe bateekeddwamu amaanyi mu kaseera nga emisinde emizannyo gino nga gigenda mu maaso naye jukira nti nno bwe twava mu mpaka za Olympics ezaali mu kibuga Tokyo ekya Japan mu 2022 abazanyi abawangula emidaali baweebwa emmotoka buli omu era ne basuubizibwa obukadde 5 obw'ensimbi eza Uganda ng'omusaala ogwa buli mwezi eri oyo awangudde omudaali ogwa zaabu ate oyo awangudde omudaali ogwa silver ng'afuna omusaala gwa bukadde 3 ate oyo afuna omudaali ogwa bronze ng'afuna akakadde kamu ak'omusaala ogwa buli mwezi wabula waliwo ebirumiralumira ebigamba nti musaala guno gujjajja bulungi naye ndowooza nti ekisobola okutereezebwa federation naddala eza athletics kuteeka ne National Council of Sports bayinza okukwatagana ne ministry ne bongera okunyweza ensonga eyo okulaba nga egguka bulungi kubanga eyalowooza ekirowoozo ekyo yali ayiyizza bulungi kiyinako engeri gyekizaamu abazanyi abo amaanyi n'okuteekawo embeera eraga nti basobola okweyimirizaawo emizannyo gino bwe giba nga giwedde abazanyi abamu no tebatera nnyo okufuna mukisa kumalako kariya zaabwe oluusi nga bafunye obuvune oluusi nga bafunye ebibawugula naye ku lw'ensonga yonna omuzanyi bw'ava ku muzannyo kiru nnyo n'aba nga ayinako kyaddirako eka kwegamba nga ex-player waliwo abaana ba inspiringa okwettanira emizannyo gino oba si kyo ayinako baamalamu amaanyi era n'omuzadde nga oyagala genda kuzanya ofaana nenga oli neiba gundi gwe tulaba wano n'olwekyo gesi yano yali nnungi nnyo era nsaba abakulu bekikwatako mudde mugipike mulabe nga edda obujja ate era tusabire n'abavubuka abaffe abasigaddeyo emidaali bagikukumbe kubanga akasente kaakano kwe kali ate jjukira eri ekibiina ky'ensi yonna bo baataddewo ziri kali akasente ke nabagambako wano bukadde 5 buli awo bwa euros buli awo bwobanga owangudde omudaali ogwa zaabu kati bw'oyongerako wano kiba kisalidde mu ntamu waliwo ne euros 3 ne euros 2 kabeera ddala kasente kennyininyini kwegaba oba okikiridde eggwanga naawe osobola okuwanika omudaali gw'omu ddiiro lyo naye nga eddiiro ly'owaniseemu liryo so si kutuuka ku kaddiwa ng'okyapangisa ate nga okiikirako ku ggwanga n'osigala mu bwavu kale n'enteekateeka eno nnungi wabula bo bannaffe abalala emidaali bakyakukumba China yakakuŋŋaanya emidaali egiwerera ddala 21 miramba nga 11 ku gyo gya zaabu yokka jjukira nno Uganda kasooka nga tutandika kwetaba mpaka zino mwaka gwa 1956 twakakuŋŋaanyayo emidaali 11 gyokka omugatte enaku gyo gye gya zaabu naye kaakati yo China etwenkanyankanyizza gye tukoledde emyaka n'emyaka ate tusukkulumyeko kubanga ffe gye tuyina emidaali gyonna okutwaliza awamu yegirina mu zaabu ate mu mpaka za mulundi gumu gwokka balina emidaali egya zaabu 11 egya silver 7 n'egya bronze 3 abategesi abafalansa balina emidaali 26 naye 8 ku gyo gye gya zaabu 10 gye gya silver 8 gwa bronze wano mu Africa emidaali gikyatwesambye bwe twogerera bino South Africa era ekyatukiikiridde obulungi yakawangulayo omudaali ogwa zaabu gumu n'emidaali emirala egya bronze 2 Tunisia erinayo obubezi silver omudaali gumu ne Misiri balinayo omudaali gumu ogwa bronze abalala bonna tukyemagaza bwemagaza
Pozi ba na Kenya basirikiride baade bayina mu mvubuka yabakikiride mu kutambula nayo yona yitakoze bulungi naye kirabika bepikira misinde gino kuba ku misinde ba na Kenya bo beri sankuli era ku lukalo lwa Africa Kenya yesinga okuwangula emidaali emingi bayina emidaali omugati 10 mu 13 miramba ateno nabo beatandika okwetabamu mu kiseera kyekimu ne Uganda mu 1956 kweje emidaali 10 mu 13 bana Kenya gye bayina bayinako emidaali ya zaabu 35 bayinako South Africa yeddirira ku lukalala olwa Africa mukukumba emidaali emingi eja Olympics baina emidaali 8 mu 6 mugate Ethiopia baina emidaali 58 kati bana Kenya ate boba yuwa yabazanyi bangi mikwano jafe aba Kansai Plascon Paints tebaba kutuku asizaako n'abazanyi betwaweereza 25 boli au tetwandi bawezeza naye yo Kenya yaweereza abazanyi mugate 42 ninga abasinga kubo bali mu athletics kati lere misinde bejina dingana na dalamo marathon waliyo mzee wa kazi Eliud Kipchoge mu mwezi gwa November gwo mwaka guno ajja kuba aweze emyaka 40 na ye omusajja ono ayagala kuwangula mudaali mulala aludde nga adduka emisinde ku latimu yegwanga erya Kenya myaka juwirira ddala 22 miramba ayina ye midaali eja zaabu 2 miramba mu mpaka zino zokka eza Olympics kati anoonya ya 3 yakeetaba mu Olympics za mirundi 5 osobola okulaba consistency eyo kubanga jukira empaka zino zibeera oluvannyuma lwa myaka 4 okusobola okuuma omutindo okumala emyaka 22 olina okubanga olinamu ekintu ekyenjawulo mu mizannyo jukira nti nno omudaali gwo ogwasooka ogwa zaabu era yaguwangulira mu kino ekibuga kinyininyini Paris yali akyalina emyaka 20 mugumu egiyise teebereza yali akyali mulenzi wa myaka 18 naye yavuganya n'abazanyi abaali abaamanyi ebiseera ebyo mu mitas 15 mwali omu Ethiopia Kenenisa Bekele mwalimu neichamu Eri Gweroi enzaalwa ye Morocco naye okakana bonna nga abakubisiza kaganga n'okumanyika tamanyikiddwa ku international scene kuguna omulundi agenda mu marathon nga agenda kuvuganyizaamu ne Benson Kipruto omulenzi ono yawangula empaka juzi za marathon Tokyo cha Japan ne Alexander Munyao yawangula mu 2012 eri mu London era marathon kakati awo abavubuka abaffe Steven Kisa Victor Kipragat ne Andrew Rotich Kwemoi abasajja baabo bazze ekisooka bayina ennyonta yaabwe tebanafuna omudaali nagumu ate baleese bakakensa bakafulu muyina okunywera kakati mu mitazi 15 ne mitazi 15 mu bakyala tuyina okweraliikirira omukyala Faith Chipyegoi omukyala ono aweza emyaka 30 egy'obukulu era wini nannyondo olina kwesiba 3 kuba kwesiba 2 kuyinza obutakumala yeno wini nannyondo yeka ne gundi Esther Chebet ne Joy Cheptoyek omukyala ono gwe mugenda okuvuganya naye Faith Chipyegon naye kafulu era nakinku ayina emidaali eja zaabu 2 mu mpaka za Olympics aina emidaali eja zaabu 3 mu World Championships aina emidaali 4 mu Diamond League kakati awo oyo gwe mugenda okwanganga akati era bana Kenya balese Beatrice Chebet omwalo wa myaka 24 egy'obukulu era naye agenda kuvuganya mu mitazi 15 ne mitazi omutwalo era Esther Chebet wenyweze Joy Cheptoyet naye wenyweze ne Sarah Chirangat ne Chemengich Chirangat abo be bagenda tuchikira mu mpaka ezo 15 n'omutwalo omuwalo ono gwe mugenda okuvuganya naye yawangula omudaali ogwa silver juzi mu 2022 na wangula ogwa bronze mu 2023 mu mpaka za World Championships omukyalo ono mu kudduka emisinde egyo ye mukyale yasooka okudduka mitazi omutwalo nga tawezezza dakiika 30 jukira mitazi zino omutwalo wetoloole kisaawe mirundi 25 akati awo ndozo wulira oyo Beatrice Chebet yagenda kwanganga bawala bafaabo akati waliwo ne Beatrice Chepkoech ono naye mu Kenya myaka 33 egy'obukulu agenda kuvuganya mu mitazi
enkumi satu eza Stipo Chase. Kakati yao, mchala wa Stipo Chase Uganda kuyaweleza yoni ya wangu lomudali ya guazabu juzi mu Japan, mbili avili, ye Perth Chemutai. Na yao mchala kwa gendo kufuka nyanyi Beatrice Chepoko H. Mbili kumi na muenda ya wangu limpakaze ezimu mudali ya guazabu mu World Championships. Mbili avili mwe satu. Ne ya wangula medali gwa silver era gwa World Championships ne munkumi ne no gwa bronze era munkumi esatu kuzina ati yaziduka buddusi okwetu olechi sawe kale kwegaba na Kenya ngeza ako bakugira yo olwokuba ntino bebakabejja ku continent mukuwangula empaka zino mukasera nga abavubuka abafeje bali mu mpaka zezimu ngana akasente akaka simoke yongedde ngeza ako kuwa olusozi gambala gala bavubuka lubolekedde ne mukubuli olusozi gambala gala tikitegeza ntino terusoboka tetuyinza kukola byangu byokka atete tuyinza gamba bizibu bikakane mutusobola okubiyitako aa tuyina kwesitula bwesituzi nolwekyo abazanyi bafechiba inokola alima nakai aina okuvuganya mita z'olunana eriyo Mary Mora omukyalo ono yakawangula omudaali ogwa zaabu mu World Championships mubiri abiri mwebiri ya wangula mudali gwa bronze na wangula ni mpake za Commonwealth era biri abiri mwebiri ya zeti kamudali gwa zabu ate na wangula ni African Championships omwako gwogwede kale no mukanyome rokano mbanja gala kubulira koko kunsongeze ngereje zirimu omulenzi wa fagendo kusoka okutuchikirira olunaku olwencha olwencha sawa unga mukaga Jesse Sengonzi mukubuga ndoza bakochi be bamazedda okumuwa brief kumateka waluo omungereza katagwe wo nechigwo bamuyita Luke Greenbank omusajja ono awuze nokusinga ekyennyanja naye agenze okumaliriza empaka nga agenze eri mu kujaganya awangudde nga ayinawe teeka lyamenye eteeka lino libadde sirimanyifu nnyo naye nga libaddewo ebbanga kuva mwako gwa 1988 bwoba owuga mumpaka zino oyina okupima ngebula meters 15 olunotandika okulabika ngojeyo omutwe na ye musajja watu avuze kumalako ruburudo omutwe nga ya manyinti abalide nga ne bamo disqualifying obubonero wote babubaze nokumugoba mumpaka ne bamugoba nolecho abali kulusegere lwa Jesse Sengonzi olaba omungereza erije betege kireda emizanyo olaba akyakube mbogo kwaone wafe chiba changuko nolecho yensongeyo etambulira kumpaka eza Olympics oluda lweri mu kibuga Paris echa Bufaransa bwetuva akao tuja genda ko mumpaka eza pre-season clubs kiza genzo kutaraga na dala clubs ezigobere lwenyo bana Uganda Liverpool najiba gambia kuwa nuru nakuluwa jo eno Liverpool ndalamu ngojeko okuwangula emipira jayo jombi ejidiringana jeyaka zanya ekisinga obukulu yenzanya yayo gwe yawulide programu eno lunakuluwa jo bobati wajiwulide oyinzo genda akatambi ako ku YouTube no typingamu David Rumansi ekyo kimala ojja kulaba obutambi bwonna bwonna bwa programs ezi zenkola wano buli lunaku ojja kuzisanga yolon ojemwe yajjo eyajjo twayogedde ku Liverpool ensamba yayo nga bitera okwogerako nti mu mupiira abazanyi okuzanya nenzanya ebintu bino byonna byonsatule bisobola okuwa obuwanguzi oba bisobola okulemesa obuwanguzi okudira abazanyi abalungi bonna n'obateeka mu kisaawe oba okoze bulungi kubanga eyobera ntandikwa nnungi naye si yenkomerero kakati bayingira mu kuzanya balina okwetegereza enzanya gye bazanyamu egy'emiteeko esatu mikulu nnyo naye Liverpool newankubadde nga ekyesuluba byakatale kuba tulabyeko katale mu butuufu nga kayuuga abazanyi abaamanya tulabye wano gundi Serugirase evuuka eri enzaalo y'ejini bwe lyavudde mu VFB Stuttgart Borussia Dortmund ekyewuunyisa nno baali dondodde bukadde 15 bokka obwa pound nevubuka lino sizoni eri ewedde lyateeba goolo 28 mu mipiira 28 naye olw'okuba nti nno amawulire gaali saanikira nnyo olwa Hurricane ate Bungereza bo baategeera amawulire ne bakunakuna
ne wesanga nga sajali ya tuti yafuna publicity emala. Katika mbele yo, serugirase kuyagende dini yuwabira dunduru na dalabo bango labye katali ngerije kalimu. Katika nono mulenzi ya labisobu lunye nyomu central defense ya Spain haba wangu de chikope cha Euro mulenzo ya yitua Robin de Normand Mufaransa note muntu gasima nyo bandi ogedde bulungi. Na yo mulenzo oyo Mufaransa lwa kuba yagenda okulaba taina wajja kuba kutimye gwangi lya Mufaransa nafuna obutuze Spain era yalabise bulungi mpira gwe ya missing mu Euros eziwedde gwego Spain gwyazanya ne Bufaransa olwokuba yali ku suspension. Ni mvubuko ni yavudde mu Real Sociedad na agenda mu Atletico Madrid obuka David Mubuna boka okusinzia ku mpira gwe yakubye mu mpake za Euros kati yaze mu kifo kya Stefan Savic. Omuzanyo omulala Douglas Luiz klabu zizuwe lako zibadde zogira ku Douglas Luiz nga pa midfield yokufobu fina dalamu timu ya Aston Villa na ye ni wata fayo ukakananga Juventus ya mutute kubukade kumpi anamo busatu owa pound tuwarabie Kylian Mbappe oyeba nene wadi wa msobola yeboka kuba nategede konti sign on fee yoka ya genze mbukade wa Euro chikumi mwa atano ulamba Alvaro Morata na ya vude mwatete kwa Madrid na agenda mwa AC Milan Michael Olise era na ye klabu za Bungereza zibadde zimusonga ko busonzi na ye Bayern Munich yagenze mu action na ye mugula kubukada atano okuva mu Crystal Palace omulenzi yakubakono mulungi ddala era ndoza abamugobya no mu Olympics mumulaba Joao Palhinha era ne yagenze mu Bayern Munich kubukada na musanvu iyo no record iteri yo musambi wa Fulham yali alesensimbi wezi tyo oyo ne na agenda nga one of the biggest signings so far Joshua Zakazi ne Leny Yoro bano bagende de kumpi kubukada 9 mu team ya Man United bonaba zanyi ba muzinzi Ricardo Carafiori yagenze mu timu ya Arsenal yagenje kubukada na mububiri na yo mulenzi tachi yabade labika bulungi waluo Brazil Savinho Moreira de Oliveira mu Brazil yavude mu timu ya Girona agena Man City kubukada kumpi 3 obwa pound oja kulira Man City engeri gene ebikolamu mu forward yao ngeinawo Jeremy Doku ngeinawo Phil Foden ngeinawo Oscar Bob ono ulira ebinavo oludo kakati ebyo nabyo namba dembi kuwango omusingi nti abalabika nti bansonga mu kuvuganya bagenze nnyo mu katale na iyo Liverpool ekyasirise ngojeko kana akadaji ka central defender akakomyewo kuva mu Mainz gye bali bakazise tibonewo kugulayo muzanyi n'omu naye basabudde Arsenal goolo zabadde 2-1 ba wini bajifunye ne tachi yanyose katuje tuongere wao Liverpool yasabudde Arsenal goolo zabadde 2-1 oluvanyuma lw'okukuba Real Betis goro emu kubwerere. Goro zino zatebeddwa Mohamed Salah ne Fabio Cavallo eranga assist zombi zakoleddwa omuzanyi Harvey Elliott. Na ye ekyasinze obukulu mu match eno ngojeko kuba nti Liverpool nayo win ejetaaga na ddala ku munene munne waayo basubira okuvuganya ku kikopo season ejja ne Anslot okuba nti n'ebintu bibyasomesa byongera okubukala mu bazanyi baasomesa na yate kitwala bye yenchuka chuke ya mango msajja ono jalese mu nsamba ya timu eno tubadde tumanyidde hard metal counter attacking football pira gujude energy mpira misinde na ye guno gujude okukakana gujude okugaba gujude okuteka opponent kubunkenke ate obutakiriza opponent kusamba mwabaddemu abasipana mu lulimi lw'omupiira bakiyita la pausa kiringa okubuguyaza opponent mu ngeri ya kumuteeka mu katego mukumuteeka mu katego akatega akona akagwamu n'omukosezaamu okuteeka opponent mu ngeri eyo eyokubuusabuusa n'okumusikiriza ng'oyina omupiira ajje akwangange ogukujjako kazi nga mugongo gujalese ekibangirizi waliyo owa Liverpool yagenda kukosa ensamba eyo kusinga Liverpool ke yabadde etambulira nga bakubati babukubye kati nga bucha ndoza nokucha bacha ayo mukuru katobeka ku Hampton Towers Liverpool mpira go yakaba kuba nokubuguma mu kyabuguma mugisha atanansi erukaya na oli musajja wa Arsenal abasajja bakubye akaliba alali walu gamba atine batugwira atine tugira ati aha abasajja nga bagabira ddala touch nenoga mukunoga nga mwe muva goal era echana wunyisiza mu match eno okufanana nako no mpira gwa Real Betis abazanyi
abatambulira kensonga mukana akasera katuna ka Anslot atisibebo Liverpool beba desingo kwetaniro kozesa mu kisera kiri echa Jurgen Klopp sigama ntikakati Liverpool ekomye wano obaba no bebagendo kuba season nibo olaba abavubuka abasamba ekintu ekipya nga beba kiguddewo kubano gundi Con Bradley akuba namba 2 finatu kimanyi Alexander Arnold Trent naye yajikubye ono mulezi kwansa no mudaji Vandenberg kwemba gambye ko Liverpool yali amwazi ka season 2 mu timu ya Mainz yakomyeo bebali mu center back Simikasi yakuba eno mu namba 3 Josubira Andre Robertson naye kunsambe ne mpya ate balabika bulungi kubaka kati Anslot okufanana kondoza ne Enzo Maresca mu timu ya Chelsea okufanana ko nintendeka kakati mpya abazanyi baba wa independence okulowooza omupiira kwegamba nga tekukoseddwa physical attributes z'omuzanyi oba misinde oba fiziki oba buwanvu oba bunene oba kutomera bantu naye ng'olaba akozesezza kulowooza bakugamba fullback okusinza ku Liverpool ya December nti muyina kuyingira wano munda naye tekiyina kuba kikwate tyafe kochi otukenda okuleka space mu kifo oyina okukuba kuba kochi yakugamba okuyingira munda bayingira munda okusinziira ku mbeera situationary kakati bubayingira munda ekyo kiba kisindika Cavalio ne Mosala abalinga bawinga okugenda ate kulaini naye ate kulaini bagenda yo tebayina kulwayo bayina okulaba embeera tikakati ebagala ebetagisa kuyingira wano munda era Mosala mukuyuza okubwe kutyo muyajene goal mudakika ya 13 bebasoso okuteeba wano wakati nga waliwo Harvey Elliott waliwo Dominic Soboslai ne Curtis Jones fena tumanyi nti na Liverpool ekubisa wono mugundi ono mu Argentina oba nono wataru endo awe batu bibalinga abanene bawo naye engeri gye babadde bakisambamu ate nga Harvey Elliott ni wankubadde yabadde mu mid 3 nga botunula ku lupapula gy'omulaba naye gwe yagoberedde emirimu gyengeri gyagikolamu nga atagikolera wano mu maaso ka Soboslai mu mugongo gwa namba 9 Diogo Jota ebiseera ebisinga nga yagenda n'afuukanga force number 9 nga nadda n'afuuka classic number 10 nako kugamba nga Liverpool ina fluidity eyo ekiriza omuzanyi okugenda mu zone okusinziira ku mbeera naye ng'omuzanyi oyo ayina okukyusa eneeyisa okusinziira ku zooni gy'agenzeemu kati ebirabi ebyo byonna byonna byakulowooza si byakikwate nti nno akati gwe baakugambye obeera wano bw'ovaawo omupiira nga guli wano dda wano waliwo embeera eyo kyesimanyi oba abazanyi bano banaafuna more playing time and responsibilities okusinga bwe babadde mu kiseera kya Jurgen Klopp kubanga ne Soboslai yennyininnyini abadde talina nnyo nnamba ng'akwatirira bukwatirizi naye kakati ku mipiira gino gyombi yakoledde ddala eteering contribution ogwaliyo Betis ye yateebye kati muguno yeetabyemu nnyo mu goal number 2 era assist zombi eza goal zombi zaakoleddwa Harvey Elliott naye Harvey Elliott wali tumulaba mu kiseera kya Jurgen Klopp nga baagala kumuka kakuba ekya Mosala in case nga Mosala taliwo oba oluusi akwatireko mugongo gwa Mosala awo naye ngaera byakwatirirako so si kubaako nsonga ze yeekakata musajja omutali ankoko ye azeekwatiremu naye wano tumulaba nga yalinga ya adictatinga tempo naagira naakyusa zoni naagira naafunira wano naakonako tachemu awalala okunyweza nanyweza ne Soboslai nga naye ali kwegamba baina engeri giba giramu irandoza akatambyako muandika tunuddeko singa mbadde ku TV nandi batereddeyoko ne mulaba naye ekirungi kakati emitimbagano wejiri osubula ndoza machi yinzo oba bonobo sodo yinzo ojinza kujija oba ku YouTube kweri simanye neno obutambi ndoza jebuli eyo lwakuba obutambi obwo obumu obubera mu ngeri yobwa namunigina bubera edited ne bajjamu ebimu ne bateekamu ebibawomera byokka naye bogenda ku YouTube ndoza jakasangayo ndoza jja kunyumirwa omupiira gwa Liverpool kakati gwa kutunulako nga tomanyi kiddako luli kibadde kyangu nti ani ayina nti wataru eno nti akubye mu kyano nti ani aliyo nti Mosala emisinde kakati kizibu okumanya ekiddako ekya Liverpool bango tute maachi bire ziise bagaba ne bagaba ne bakakana ne baddaye mabega ne bakusikiriza kubanga omupiira gulinga magnet awali omupiira muyino kusikirizibwa ogendawo kazi mukusikiriza bino babadde babikola Arsenal so si timu ya bulijjo ne Arsenal
ni wajisikiliza ni wajisikayo muzoni zezenja ulo atenga ansava gamumu nyini nyini mweyo zoni wajikoseza kakati ateno mweno goal number 2 bonaba zivizibase no baba deyo nini batasobola kumonitoringa movement yaba zanyiba Liverpool kubanga yabade very very fast atenga nesobo zilai yabada kuatiride ngalinze ali better placed kakati yagenzo kulaba Harvey Elliott naso kaba kubamu chip mpira yagusimi busimi omwana ono gundi Cavalio nakula run enunje nyo mpira nda walk on the volley ngane goalkeeper tanaba kwenye nyo waseno so eno Liverpool ndala kubazanyi ateno Harvey Elliott chenamulabyeko kirabika coach ya mu empowerinze nga ina freedom okola bucha aina ko ne pass yabade yakubyawe ya Rabona nga juwa Luka Stevenson kati omusanyi bwatuuka okwegazanya okola ebintu bino byabadde asirikidde abamu kubazanya nno batira okola ebintu nebikoma ku training watuuka ku match naawulira nga omulimu gumuzito weredde nga yagala kola biri basic naye bwo mulabanga ageza ko ne kwezo Rabona na chi chikulaga the kind of freedom omukulu jamu wadde era nze omu kubatajja kwewunya singa omuzanyo ono anakola emirimu egisinga ko kwejo yabadde akola mu club ya Liverpool nga Jurgen Klopp achaliwo era ku nsambe eno with lots of movement necho kubanga basettinga trap kyemba gambye eri gibayita la pausa mu lulimi lw'omupiira olwa Spain kyesanze nga Thomas Partey isolated wakati yao sajja watu nga bamuyita mu luyita nga uyizo kuluuza Liverpool balinga bazanyi 16 nga bebalimu bamuyitendo bamuyita roda passes abaja abukiro nga ajisinganya na pass aba kwegamba ne kirabika nti no formation ne system ne nsamba byabadde byebye nyini nyini slot byada singo okwetanira era byatataganyiza nyo Arsenal nenga Arsenal abazanyi bayo Reece Nelson yabadde yeno mu side ya Bukayo Saka kuba Bukayo Saka kufana ko David Raya ne Declan Rice bo bachawere dwa mu akaganya bagira bawumulam nayenga bano bo babadde front three wetu yabadde Ryan Nelson ne Gabriel Jesus Fernando kote kane Gabriel Martinelli Kai Havertz bamuzizayo mu mid three ne Thomas Partey ne Martin Odegaard Alexander Zinchenko najja na bere no mubaka ne Gabriel Magalhaes ne Ben White ne Yakubu Kivio bwe batwe babadde Yakubu Kivio yakubye central defense ne Gabriel Magalhaes kakati Arsenal engeri gyezimbye mu bitongole byenjawulo mu katale omuntu yenna akugamba kakati they have numbers eyo ntandikwa nnungi naye kifo kibasinze okubifinga up ye back kubanga nono Kalafioli gwe baleese na ye baka batomi Yesu bali eyo bawulya musaliba tebanalabikana ko awe watyo na ye ekikulu abo abaliwo ngojeko numbers basobola ku improvinga batya ebifo ebyenja oli baba tuddem na dalabo betumanyi nga basinia nga tebaliwo omuntu ye najja kugamba ntye kivyo ntye akuba cross the back line ekyo kyekyo maloku sanyisa omuntu na ye okuba cross the back line contribution ye baira ki sigana asobola kuba kiche kiddako oyinzo gamba anti nno Saliba ali ku suspension emipira esatu yafuna red card katugeze obayi nobuvune amaze emipira mukaga ngatasamba no gamba anti kivyo anakubawo nobera comfortable with it kakati ekyo kye kitaputo obulungi kibaita backup team naye jebako mukubera abangi ne coach jakoma okwegazanya okuumuza amuko ku basini ya kubanga kati oyine mpaka oyinayo FA Cup oyinayo Carabao oyinayo Champions League oyinayo Premier League ate Premier League kumpi ziringa league 2 oyine ebintu ebirala byo yino kuteeka zino zo cup tournaments osubulu kuzitetenkanya match ziba ntono FA Cup ndozo zanya mipira nga 5 oba mukaga ngoli ku final kubanga ateno mu luzanya olwe wanse eno temukirizibwa ne Carabao chechimu uzanya yo match zo nga 5 ngoli ku final Champions League boba okutuka ku final oyina emipira ndoza 13 jokka kubanga mu kibinja oyina mu emipira mukaga ogenda wali mu mugundi mu knockouts wali na chi okutuka ku final oyina emipira 13 jokka nolo kizi ejo sobolo jibalira na league emipira 38 inga ekubanja ne kibaito okukolera kubayo cup tournament tosobola kolera nchigundi kaya kubye oli esatu kubwerere noro chumache dako agenda kumuja moya dako aha
kaputona metisi wezi tobeziba. Na yewa muligi, mubera mu timu ngo jiraba ekole desimbu de. Nganeweza nyamachi every after 4 days. Wakamati, ya wede, chiringi lije chagenze, no ya wede. No. Timu zisobola okutungira wini zuri ya dara munana kukumi. Ngatizi wangu duamu, nga timu ekole de. Kakati, bobango ekole de ne timu eyo. Obati ya gala nyoku chusa bazanyi. Oba sicho, oyo gobo oleto kusikizo oyo, awadomu kupa starters. Aino kubanga jakuwa chechimuka weka singi noku singako. Kakati ndoza ekifo ekiri sote di oburungi. Chechifo cha Gabriel Martinelli. Kulwa Leandro Trossard. Mubutufu. Ne wankuba denge nsamba yabo ya anjaulo. Nemiri muja anjaulo. Na ye, Martinelli wabata liunga Trossard ya aliunga mula muburungi. Tojulira, nti Martinelli alazewa. So, kakati mubintu bine bya backup. Ngira bwe twalabye nga Yakubu Kivyo biwali center back ne gundi ne Gabriel Magalhaes so bulugaunti ya Kivyo nti Salibani bwatabao ne bakuwa chechimu kati bebe mko ebyo ebibuzo omutende sibya yino okwebuza funene answers yo ya bwe batwe bayimiride kweyo match ne kisingira dalo bukuru sinyimirira ekisingira dalo bukuru ensamba ya Liverpool yalabise bulungi nnyo. Tugenda kuddamu okubota bulira ba Liverpool kuna ku Sunday nga bazanya team ya Man United nayo bawangudde team ya Real Betis goals ali bade 3-2. Carlos Casemiro yakubiko goal number 3 mwabademo Amadi Diaro mpozi ne Marcus Rashford abebati bye goal ezo. Match eno etese Man U okwetegekera timu ya Liverpool atendo mani yabadde ya kafesinga Betis etende kiba Manuel Pellegrini omunjukira byafuka miza abantu wanunga chatende ka Man City kale aba Man U na dala abaluddeyo nga Darren Fletcher abera wale ku technical bench nga Ruud van Nistelrooy yegaseko boba abadde ekyo bakimanyiko naye United eyinza obutatunula nnyo mu bintu bingi ku match eno ya Real Betis ne batunulira ku mupiira Arsenal goyaba kubye yomu kuba rivals ligi yemu ateni babalu wazamu na abazanyi babiri omuli Reniolo abalibu wakubanti ainzo kumale miezi satu ngatasamba ne Rasmus Hojlund aja kumala sabiti satu ngatasamba binono vyo no yogira kubisera vya ligi nge itandise atenga abazanyi bano mbutufu bulimuntu abadde yesunze Hojlund singa wabera we nchuka chuka munsamba tiobuli ya ululiwa alitibamu wabulunyi neka kati eno season ni wana amulira kati huya soke demu buvune ate Neleni Yoro abadde alabise bulungi mipira jazanyeko nga central defense nungi nenyimirira jayimiriramu nengeri jasomamu omuzanyo nengeri jafatamu manyino okufata nako kuyina okubera ko design siku maraga kasukanje gere afata natakola fao ompira nagujao ati naguteka mu kifo mukitagenda kukosesa team kubanga oyinza okubasira idi wano kazi atenga okola assist nga waliwo opponent waligo wadde so kubitono byakozeeko alazenti no timu ajijamu kati oyonebo abanga alwadde kati atemboze egenda kudayo ku matigis delete eranda byeko delete nga nemo squad ya Bayern Munich ya preseason jibagende eno mu Asia bamusudde kiteko okubali ku mudala enjawulo eri ku kasente Bayern Munich ke yetaaga nga ate Man U ebadde ekyekwatakwata oba oli awo kati omuzinzi mukwegwanyiza omuzanyono gujja kuddamu oluvannyuma lwa Reniolo okulwala era United ebeddayo mu settings ziri kubanga era naguno omupiira gubazanya Real Betis Aaron Wan-Bissaka yabadde mu namba 2 Harry Maguire ni Victor Lindelof ni badde mu center back yabwe okujja ko kanuka yanga ka Amas ke ka kubye namba 3 Carlos Casemiro ne Christian Eriksen ni batula ole mu double pivot Amadi Diaro najja na abeta yikamu awo mu attacking 3 okwabadde McTominay mu class number 10 ne Marcus Rashford mu wing forward side ya left Jadon Sancho nga yakulembedde line bwe batwe badde bayimiride na yera ku nsambe eyo era olaba nga ne ball possession yasse United yasa jalase kubanti no opponent yemukubise kumugobesa bisikirize ngegaba ball possession United yafunye ko 48% ne wakuba ne pass 89 Betis yakubye pass 2 nsanvu mu mwenda
Mwaingide muko kubalala nga John Evans nga Anthony. Anthony no ya ingide second half mdaichika yenkaga mwebili. Tiyaba andademo atende wa mjamu. Lakini ukulaba nga kasuka kasuka manye yeti mba timbe biwero wero kumikono. Yabisu murudeko na abisu ureiri nga alabikanga anyize na agena ne yeso gane dressing room nga banaba lese kutekeniko bench. Oba notisi zibamu wade tiyazi gobele debulunjo mkulu na anyiga wachi. Kali yembere yu nenga ya ingi demuko ne Mason Mount ya ingi demuko nono mwenzi Mejibri okujako kubamu kwa haba manye kidua Andre Onana ya ata ingi demu andoza wamutake kido mpiro gogoro na kura sande na ye era Ten Hag omusimbi guwa basa jagumu butufu agukuti agusasa anyiza kasokanga jia bili bili ya bili mwe bili agenda kuingiro wuka debitano na ye timu bajimaka maga mukuvuga nyako bikopo tera bika lwakuba ya gamba mu bigambo bye byagambiba na maulire nti ye mu Bungereza mu myaka ebiri jamaze yadirira Pep Guardiola mu bikopo kubanga aina bikopo bye bibiri biramba aina Carabao Cup aina na FA Cup na abu uzabala labo banange mu byamwe biri wa ate bo babira bako hakati yao oba na getting comfortable nti umusimbi gwa basajja gudibuze na ye wakire bikopo abawa au tulinze bulinzi ne bakamayo banabanga bakiriza mpozi Bruno Fernandes Joshua Zakazi Diogo Dalo Luke Shaw Kobbie Mainoo Lisandro Martinez Alejandro Garnacho ne Aitor Bayindiri abazanyabo ababadde ku Continental Championships both mu Euros ne mu Copa America bo bazemo kutendekebwa olwalero naye bali Bungereza ku Carrington Ground chitegeza tebagenda kubako mulimu gonna gwe bakola eri mutua mu USA bo bagenda kulinda okujjako ono mutendesi gwe nabagambyeko owa set pieces Andreas Georgeson ye akwatidde wennyonyi nagendera ku mulimu era ali eri mu USA akola wamune banne mukuteeka teeka okusingira ddala set pieces United season yewedde yali mu kifo kya 15 mukuteeba goal entono okuva mu set pieces bateeba goal muenda zokka ku goal 55 mu mwendo mugatte ze bateeba kale no ne bayiya balete yoko atendeka set pieces zezo penalties nga Rashford jiatebi izo zinzo kube nyanguko na yo buzibu okuteba ngova makona obo kukuteba mukona kubayi mkwezo golo zibatebi United umusaji yafuni yede dala free header na rising abulu nyo mbanga mukona na nodinga ngati wali wa mchallenge ngati wali unalavyo wali chokango mpira guvuderi mukona eri wala joso bulo okulaba flight yago nokola adjustment no okusinzira ku kugenda ku destination yago hakati ebyo nabyo no mukuru oyo yagenda okubikolako tulinze kulaba bulabi engeri jagenda okubikwataganyamu nenga gumusa omulimu yagusanzeyo nga go kuba mani siroza nti ina omuntu ayimira mu free kick nga satu no roza nti kuliko golem Chelsea yakubye club America golo zabadde satu kubwerere golo ya Christopher Nkunku Mark Gui ne non Madueke bebate ebyo goal ezo ne ngojeko kubanti babade betaga win oluvanyuma lwa Celtic kubasabula goal za badde nyakwem na ye ekikulu yensamba ensamba yala bisenga nayo ya njawulo wansi wa Enzo Maresca era neeragira wonti nayo eina abazanyi begenda okubola na dala namba 3 Ben Chilwell yomu kuba captain abatimu eno ya Chelsea na ye negulio kwa Celtic kwa nyini ya badeko kubenchi na ino kuingiramu na hata ingiramu na kuzino bako bisao line denzi lino ligundi li Limaro Gusto lieru kubayo olo Captain Rhys James na kubeno mu namba 2 na era nabo ngabe tugamba nti chitufu chiri nti Pep Guardiola ainake tofali deni li atade kumupira ntende kayago buli mutende siye na omuto ayagala kutendeka nga Pep Guardiola kati na yera namba 2 ne namba 3 temumalaga kalakata kalaini kali aha birimo okuyingira mu wano munda atenga toyingira mu lwakikwate tibatu gambi buli tufuna obalu lwa gusala center nga toyingira munda aha kisinzira kumbera oyino kubera that flexible simu kifo kyo kubera direct ntino gwe namba 2 oba namba 3 jagende eri kalaini okube cross ogweri mu rusalo salo ebiba Ben Chilwell bibakulideko omukuru Enzo Maresca yetabikiririza muzanyi kono garaga babade bamuwane endagaano no najigana
kirabika Chelsea imaliri dokumuntu na Atletico Madrid bawade bamwagala mu bwana na kumpi bukadde 5 na Atletico erabika ebasembeza wano ku bukadde ngasa tumubuna ayinza okujirira kati ya Augusto wabaka akuba namba 3 ngane maka chukurera akuba namba 3 ngabe twagira byo mutimye gwange lya Spain ne bawangule mpaka za Euros Ben Chilwell nga ensambe emubodde ngane maka chukurera tandaba kudda ao ndoza naye agenda kunonyako kibanja walala na ye Chelsea eno eri mucheya ekyebikopo kasokanga Romano Abramovich ababusa nabawanguza ekikopo kya ligi ekyasooka mu myaka 50 abasajja abawadde tebatwala myaka gisukka mu 5 nga tebawangudde ekikopo kya ligi neka kati bali mu myaka 7 okuvali bakiwangula mu 2 mu 17 Kadate neno season kujja konga season ene egendo kutandika mu bana akisitulira neki neki ya kiwanvu lwa kubanti nno bavubiriza vubiriza mu ebikopo bawangulide mu Champions League juzi Thomas Tuchel yabakubira Pep Guardiola ku final 2-2 mugumu bawangulaiko ne Europa awo 2019 awo na iki ekikopo kya league kiyingide myaka 7 bo tunulira ebiseera byonna byonna Abramovich yabakwatamu eke ya chali tekiwera yeyo kubanga bawangula 2-5 ekikopo bakidamu 2-6 ne bayisaawo ne bakidamu 2-10 ne bakidamu 2-15 ne bakidamu 2-17 naye ono bwabeera 2-24 aha aho kiba kirandaze kati ate bw'otunuulira strategy ya Chelsea mu nyungula y'abazanyi balabika tebakyali that ambitious nga bwe baali mu kiseera kya Romano Abramovich kuba Abramovich tasobola kugula nga tumaze kakata nga towulikise ng'omupiira ogukubye ne gunoga kobere mutendesi era walabanga bwe byamwokyanga ng'agenda n'akwata n'aleetayo ba gusiding ne bajye ne bakwatamu wadde yali alese gondi ne bimwokya Luis Felipe Scolari naye yali alese high profile coach nga musajja munene kujja kondowooza eyeetobekamawo yali Avram Grant yali tamanyikiddwa nnyo yaleeta kyaliiwe n'agira kuba bamanyiganye eri naye kino ekyeya kino Liverpool bweyingira mu katale ng'ereeta bano abazanyi bwe bati nga bwe tubalaba n'omutendesi okufuna ttiimu ennene eno yeesoose mu byafaayo bye ng'omukozi kikulaga nti nno tebali that of ambitious naye tekibagaana kuvuganya kubanga abazanyi abalungi babayina kakati kubana abaasambye twalabyemu Roberto Sanchez yabakwati decision yewedde Rhys James oyongojeko obuvune naye musajja akakase akati bana abalala bayina okwewozaako Badia Shire Malo Gusto ne Adara Bioro bebamazeyo backline onomulenzi muto Lavia ne Drewsbury Hall bebakubye mu defensive midfield obosu ubide ntino Enzo Fernandez yajja okubawo ne Moise Caicedo. Moise Caicedo aina ke kyafaayo ekirala kiyaguddewo mu ttiimu ya Chelsea. Abawagizi ba Chelsea simanyi obadde mugoberera di lwe basemba okugaba shirt number 25. Shirt number 25 Gianfranco Zola yasimbo jambala mu 2-3. Ibadde teyambalwa Moise Caicedo yagyesaze. Era mu kugyesala omupiira abadde agukubye ku national team ya Colombia ne mu ttiimu ya Brighton and Hove abadajira neka kati baada batandisa okwatagana nga batandisa okukolera mu pivot yabwe ne Enzo Fernandez oluza nti nno bajja kuongerezaawo season ejja bweneba etandise kati Madueke Christopher Nkunku na Raheem Sterling beba badde mu attacking 3 nga mu maso iliyo spearhead McGill kati Nkunku ono ye actually yalobise na bulungi nnyo mu kuzanyamu eyo gibayita amanyi olulimi lw'omupiira luno oluusi biseera ebisinga lubeera mu luzungu nga bw'okijjayo mu luganda tekijjayo bulungi makulu waliwo kye bayita half moon eyo ng'ozannya mu mugongo gwa namba 9 ne mu mbiriizi kitegeeza nti namba 9 osobola okukola emirimu gyo mu mbiriizi eza kkono oba mu mugongo gwe oba mu mbiriizi eza ddyo ejo bayita half moon oluusi abalala bagiyita support striking role abalala bakiyita half 9 abalala bakiyita classic 10 whatever naye nga kyekyo kyeyabadde asamba yabadde alabika bulungi era ng'ekibangirizi ekyo yabadde akimonitalinga bulungi mulina kusaba busabyalemu kuddamu ku lwala kati
Enzo Fernandez ya ingi demuko, chitegeza na yomulimu wa gutandise, ne Mudrik ya ingi demuko, ne Wezire Fofana, ne ye chisiri chisinga season ya wedi ya Chimala Kundiri, walo ne mulenzi Musayi Muto, Renato Veiga, baamuguze mu FC Baso. Omulenzo na aliva sata yelunyo, akuba mumukaga, akuba munamba satu, akuba ne mu central defense. Mulenzi mu Portugal, na ye, ne iti yala bisebubi, akasera ke yako onyeko. Kale yembele yo jensubulu kuwako kwebio ebigenda mumaso mu pre-season kubanga ne Premier League ya Bungereza teriwala. Kamba agali zobulamu obulungi zenu Mans David awangale Sabasajja.